jebuvuddeko nkiwamu ennamu ategeerako ku lukalala olwafuluma olw'abantu ab'enjawulo abaali bateekeddwako envumbo mu ggwanga erya Uganda. Nakugamba ku lukalala luno waliko abanene bayitirivu nnyo mu gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta ati Buhaburwa, oboolyawo nga olukalala luno lwali lubulako ekintu kimu kubeera nga lukonfamingibwa obutayawukanako na bantu babadde bafuna nvumbo butaddamu kulabika nga balinnya mu ggwanga erya Amerika ko ne UK omwali Jeno Editu Mwine oyo nno nga ye yafa era nga obulwadde obwo bwa mujimba yatwalibwa mu ggwanga erya Kenya ku muliraano mu Nairobi era tetujja kwerabira omuntu omulala eyaliko envumbo era naye obulwadde bwe bwamukwata bwatyo yatwalibwa Kenya yali omukulu Emmanuel Mutebire lwakuba nti amawulire galwawo likika obutegeerekeka nti yali omu ku abo abaali bateereddwako envumbo naye nga bajjukira obulungi mu budde bwe bumu bwe baateerako kale kayihura envumbo obutaddamu kulabika nti alinnya mu ggwanga eri Amerika kone UK era envumbo eno tekoma ku bobokka wabula n'ab'enganda ne famire bw'aba ayina ekyobugagga kyonna kyabadde ayina mu ggwanga eryo olwo aba agenda kubeera nga taddamu yadde eno kiteekako obwongo bwe aba akyerabiridde ddala mu butongole kubanga envumbo eyo bweba emuteereddwako aba talina ngeri gy'agenda kuddamu kulabika nga alinnyayo buli airport yonna gy'aba agenda okulabika nti ayitako baba bagenda mugamba nti taganyibwa oba takkirizibwa okubeera ng'ate ayingira eggwanga eryo olwaleero mbeera ki eriwo era baani abalala abongedde okubeera nga bateekebwako embombo yonna gy'otuwulirira okola kya muwendo nnyo gwe akyekuumidde ku mukutu nate okutuuka olunaku olwaleero ogabaye balooya akumpeereddwa obulamu n'obeera ng'oli omu ku abo abakyatemya obukofu nate abafiiriddwako abantu bammwe yagabeera yajjawo abatuweera ekiwummulo eky'emirembe abalina abalwadde n'abatendewaliddwa mu myoyo yeeyongera okubeera nga abagumya olw'enkya lubeere yaddeko ng'omubi omweru tufundikira wiiki eno olunaku lwakutaano abatatambudde bulungi mu wiiki eno mirimu mugume wiiki ejja kubeera kalekaleko butereevu Kaine Rugaba wonono mutabani wa Mwami Yoweri Kaguta ati Buhaburwa mubadde nga mulaba ebigambo byabadde nga awandiika ebyenjawulo nga nigye buvuddeko yawandiika ebigambo ebikambwe ennyo ku ggwanga erya Kenya bwatyo n'abakuutira nti ye ayina potential ewamba capital eya Nairobi mu wiiki bbiri olutalo olwali lwakacwano era lwali lw'amaanyi nnyo okuva mu Bannakenya era nga lunonno lwaleetera ne kitaawe okulabika nti awandiika written apology eri eggwanga lino ng'abeetondera nga bagamba nti tebamunenya olw'omwana ono okutamiirira mu byatategeera n'abagamba nti temunenya omwana nange neewuunya ebigambo byawandiika oba ebigambo ebimufubutukamu neewuunya amaanyi gye yagajje okuwandiika ebigambo ebifaananako ng'ebyo wabula mbegayiridde n'obuwombeefu obw'ekitalo temutta nkolagana yaffe wakati wa ggwanga lya Uganda n'eggwanga erya Kenya era abajjukira obulungi written apology eyo yayita ku mukutu ogwa Twitter ogwa Mwami Yoweri Kaguta ati Buhaburwa ng'era bwe gwali nti omwana oyo yagenda ebigambo byawandiika byonna era naye n'abiteeka ku mukutu gwe ogwa Twitter wayite ebbanga ttono bw'atyo yaddamu n'awandiika obubaka obulala kabunonno bukoona eggwanga erya Amerika ng'era yagamba nti wakulabika nti ateeka ekibumbe mu mbarara ekibumbe kino era bw'atyo teyakoma okwo n'ayongerako n'agamba nti Uganda engeri gye liri nti ggwanga ligagga ebitagambika ajja kubeera ng'abeera omu ku abo abagenda okujuna eggwanga erya Amerika
mu budde obw'obwetaavu. We twogerera olwaleero Uganda lirimu ku mawanga agaggibwako obuyambi eggwanga eri Amerika ko ne UK era nga mujjukira bulungi nnyo mu njegoyego y'enguudo n'ebintu ebirala ebibadde bitambula nga Uganda yabeera nti butereevu teyina ngeri gyegenda kulwaninga mu mirimu oluvannyuma lw'okubeera nti Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ekitongole ekya European Union kyamukuutira era ne kimulagira alangirire olunaku lwagenda okulekulira wabula ebyo nno byonna yabitunuulira kyamuli era tayina kyeyabaanukula awo nno yali alina okubeera ng'afuna $1 million 4 okuva ku kitongole kino ekya European Union munnange baamugamba bifuwe mu ng'ombe togenda kufunako yadde olwataano we twogerera olunaku olwaleero kayini rugaba okwegatta ku bantu abalala ku lukalala olwafulumye nga ne Anita Among yandibanga tagenda kulutonda ku mulundi guno okulabika nti naye ayingidde ku lukalala lwabo abalina envumbo munnange y'omu kubalabikiddeko mujjukire nti omwana ono abadde ayaayaana ebitagambika okulabika nti ayagala abeerenga afuna entebe enkulu eyeggwanga Uganda mu mwaka 2026 era taata we yakitaddeko omukono bwatyo ng'agamba nti abavubuka beemulugunya olwa NRM obutapafoominga bulungi olwa top leadership emuliraanye oba eriraanye Yoweri Kaguta Tibuhaburwa bino nno yabyogeredde ku mukolo gwe yabadde alina wali ekyankwanzi okulabika nti yeeyongera okunnyonnyola eggwanga lwaki yaganya mutabani we okutandika campaigninga ng'ate abalala tebalina authority ekampaigninga awo nno we bukeeredde nate olunaku olwaleero kayini rugaba Anita Annette Among ne bamemba ba Parliament abalala bandibanga be bamu ku abo abeegattidde ddala ku kale kayihura n'abanene abalala abamu ku bafudde omuli Eritu Mwine omuli omwali n'omukulu amanyikiddwa nga Mutebire ate nga njagala muleme kwerabira nti waliwo n'omukulu omulala ali mu kupookya n'obulwadde mu ggwanga erya Germany era omukulu ono ye mu Amerika yagaanibwa okuddamu okulabika nti alinnyayo ekigere olw'obubbi obuyitiridde nga buyita mu mikono gye n'okutyoboola eddembe ly'obuntu okuyitiridde awo nno banywanyi bange wenja obbagambira nti kirabika kye twayagala omuti okugwa kibuyagalabika gugonnomodde ennume y'ekigo era wano we tulina okutandikira naffe okweyongera okunywera ko n'okuguma tulabike nga tuyunaitinga okujjako onnakyemalira ye embeera bweyimiridde nate olunaku olwaleero eggwanga lya Amerika likayufu nnyonyo ebitagambika ate nga okwonoona buli kimu Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yagamba nti mweteefuteefu okwemalirira era mweteefuteefu okukola kyonna ekiriwo eggwanga Uganda lyeyongera okutambula neewunya engeri gy'agenda okikolamu kubanga obuyambi bwe tubadde tufuna obw'enjawulo obwatuggiddwako era omwami ono abadde ye bumuyamba nnyo naddala okubba n'okunyagulula nga ateeka mu magye n'ebintu ebirala obulabanga n'obulumbaganyi obwatukoleddwako ku nkambi y'ebbulo mare kabonero akalaga nti we don't have enough amare katulinde tulabe gye bigenda okuggwera naye nga ge mawulire agaliwo mawomu okuwulira abankuumira atakuumira mpeera tudiŋŋane nate mu vidiyo yaffe eddako mubeere bulungi mweraba.